zino ze disitulikiti z'obusiraamu ezigwa mu Ankole ne Kigezi. Eza gavumenti zo nnyingi ddala ziwera ddala 18 babutemeetemeemu emirundi mingi naye okuviira ddala wano ekiruhuura mpaka ogenze ddalaabaalina ekisolo ky'ekitundu ekimanyiddwa nga Ankole Kigezi mu region. Ekitundu kyaffe ekyo ebbanga ttene bingi bitwenyumirizaamu eby'enkulaakulana. Tulina okwegatta n'obumu n'okukolagana ng'abantu ate n'abantu bonna. Unity eyo tuba tugyogerako tuyinza okugamba nti mu region yaffe tubadde ne at least tubanga 95% eyo nsonga nkulu nnyo bw'oba ogeraageranyiza n'ebitundu ebirala. Waliwo kibuyaga akunta ennaku zino mu ggwanga obukulembeze bwaffe obwa Uganda Muslim Supreme Council. Mabegako awo abakulembeze abamu ab'olubatu baatambula ne bagendako mu kitundu ekimu eggwanga eyo ne bagamba nti bo bamu ku bakulembeze ba Supreme Council era balina eddembe okulonda omukulembeze omupya okuvaawo kuno mukadde waffe w'ekitiibwa Dr. Sheikh Shabbana Ramadhan Mubajje bwene bateekewo omulala. Naye ensonga eyo fenga aba region eya Ankole Kigezi twagitunuulidde ne twekkaanya ne tusanga nti ensonga eyo amateeka tegaalambikibwa bulungi era tegaagobererwa bulungi. Kale ne tugamba nti ebyakolebwa byonna eyo gye baali batudde si bituufu olw'okubanga bikontana ne constitution yaffe ya Uganda Muslim Supreme Council. Ate era mu ngeri y'emu nga abayivu ku sayidi y'eddiini bikontana na ebiragiro n'amateeka Qur'ani ssaako ne hadithi z'omubaka olw'okubanga hadithi nnyingi zikirambika bulungi nti omukulembeze yenna bw'aba ali ku ntebe nga mwakkaanya nti yaba abeera omukulembeze waabwe ate temukkirizibwa kulondayo omukulembeze mulala. Nabbi w'ekitiibwa akirambika bulungi nnyo n'agamba nti bwe mubeera nga mulina omukulembeze omu gwe mwegattiddeko mwenna wabaayo omulala asituse nga yeeyita omukulembeze mu kitundu ekyo mumutte na busi mu nsi munaabeere ng'avaamu. Eyo hadithi weeri ate ntuufu nnyo. Nabbi we yali ayogera omukulembeze ayinza okubeera ng'abantu bakulembedde tebasiima na bukulembeze bwe oba alina ebitatambula bulungi. Basahaba baamubuuza nti omukulembeze ng'oyo bw'alibeera alabiseeko tumwawukaneko, tumulwanyise, tumutte, tumuggyeko. Hadithi entuufu, Nabbi yabanza n'abagamba nti nedda omukulembeze.